Zewa Samuel, amujebale tuli ku lifestyle tukolebi bene bene bitagiso kubanga tuberawo muri mutya ola mbugamba chi mbalamusiza ko nemba tumira ko mwenaje musinzira. I thank you for supporting lifestyle, thank you for loving lifestyle. Mwebale kwagala emango omuntu mukozono muri munange mbagala nnyo. Katandikire ko ku ensonga za Balamu mama Rususu ne Catherine katuzigatira muzo nezo. Waliwo butakanya okugenda maso ku sente ya Museveni. Omulimu gw'oku blocking abantu okugenda wa president, omulimu gw'okusaba Museveni sente gwafuka mulimu. There are so many people there out abakolera okulayika nti batuuka ku Museveni ku lw'ensonga bakizuula nti wa Museveni luli luzzi terukalira sente gye ziri. Waliwo omukyala amanyikiddwa nga mama Rususu avuddeyo n'alumiriza Balamu okumunyaga sente ze. Mbu sente kino yamunyaga obuwumbi butaano okusinza ku mukyalo ono. Ng'omukyalo n'agamba nti yali yakola program ye, sente ze baazima okuva wakaguta ezaali mu bukadde n'obukadde, Balamu n'abuuka nazo. Balamu avuddeyo n'akomplaininga n'agamba nti nda kituufu, avumidde mukyalo n'agamba in fact abantu mulekerawo okugenda Museveni nga musaba sente ezikola ku bizibu byammwe byokka, musabirenga community. Omukyalo ono yawandika proposal najo Balamu nga yagala mutwale wa Museveni amuyambeko okumuwa kasente akali omuwumbi butaano asasule looni ze ezaali mubanjibwa, looni ze nga ye mama Rususu ezaali zimubanjibwa saako n'ezokuddukanya kampani. Kwega kani imagine ti omuntu ava gy'avudde n'agamba nti kangenda wa president nsabeyo kasente obuwumbi butaano nga mama Rususu abwagala ng'omuntu 5 billion shillings. Bilioni tano bw'ogamba nti kuzigabira bavubuka nga buli muvubuka ogenda muwaako million yeses. Omanya avubuka ameka abo bogabidde sente? Oba okitegeera? Oba okisobola mbu avubuka obusuka 1.5? Oba okitegeera? Kubanga obaze abalyako direct n'abalyako indirect. So bano bo bazisabayo nga zaabwe kuzeeyambisa. Awo wetuli ye Uganda gye tuli mu Uganda ensufu. Can you just imagine? N'asaba obuwumbi butaano nga bubwe personally. You know, kyokka bunya abavubuka bano abato fewu tugenda okusaba sente z'abavubuka mu banka tebazituwa. Nibala ku magaali eta kino eta kiri okitegeera. Eyo Youth Development Fund government gyeteekawo. Teyina kyetukolera nga ffe. Eriko obukwakulizo n'amateeka. Bano bate omuntu omu asaba obuwumbi butaano ne bawumu. Ii, can you imagine? Kati omukyala ono agamba mbu sente ze tezaatuuka, ye agamba baazi wa Balamu, mbu Balamu n'azirya. Balamu kyavudde okugamba nedda kituufu. Kituufu era ku proposal y'omukyala ono naye tebaamuwa ku sente ezo. Ekyokubiri, yesi yakola mu ofiisi ya president ku nsonga z'okabira abantu sente. Balamu avudde n'abyegaana. Bino ono bijjidde mu kaseera nga n'omukyala Stuart oli gwe bayita nti Rususu nga naye ayomba ne Catherine kusaasira olw'okuba Catherine yamulemesa okulaba president Museveni. Oba okitegeera? Kati okutuuka n'okugenda oku meetinga president gwafuuka mulimu. Oli abeerawo nga akolerera ku make sure nti ameetinga ku president afune sente oba afune ebiddako. So bannayuganda simanje tuliko naye awo ensi wetutuusizza ebintu ebityo bitambula kaalodde mu ggwanga muno, bintu byakwefaako, bintu byafuka by my stomach, me and my stomach, oba me and my family. Mweno omuntu oba gavumenti kubaako kye bakolera naye munange abantu beeri ate ekintu batoba kukifunamu bonga bo, oba okitegeera? So bikwewuunyisa era Catherine ne Andy Rususu bamaze wiiki nga beewolobola, wiiki namba nga bavumagana nga bw'okiwulira, oba okitegeera? Kino gw'oli kino gw'owerusa nnyo gw'okola bw'oti biki biki. Rususu n'atuuka n'okubanjawo sente ziyawayo ku mukolo. Obuntu atuukira okubanja sente ziyakuwa ku mbagayo oba kukwanjulako omanya ng'ensega egayinza ekyo mbadde kirabangako. Oli yamugambye mpa sente zange zinakuwa ku mukolo gwo, saagala kumbanjira. Niŋŋamba abantu awo wetutuuse sente ziwawayo ba 12 mwemeka nga zakola mukolo mbu kati azibanja ntibuze yawulayo mpole. Oba yali yamuwayo nga mukwano gwe kooli kusaasira nze ne ku mukolo gwange saamuyita kati yazimpeerawo. Kwegamba naye nga all in all ogenda okulaba nga nsonga zonna ziri awo ziri mu poti eyo ya byanfuna, whereby government neyonoonye eggwanga on a serious note. Museveni n'abantu be bononye eggwanga. Because now you look at these people, ekibayombya Museveni teri kirala. Oba okitegeera? Museveni, okumitinga Museveni is a pleasure in this country. Okumitinga Museveni gwafuuka mulimu. People are fighting to meet the president. Oba okitegeera? So gabikwewuunyisa nze wasu Emmanuel.